Atamato ekiri mu ggwanga eri America, essaawa zino nga jeno Yoweri Tibabura Museveni, mugenyi ku butaka saidi zeyo, atamato kya Dachi, entambula ezemu kigoye wezinge, oluvanyuma lw'okubanga ate okwekalakaasa kwa BanaUganda, kweyongedde okwata wansi ne waggulu saidi zawali mu Washington. Era mu mbeera eyo, kigambibwa okuba nti okusinziira ku baliyo nti jeno Yoweri Tibabura Museveni, bamukukusa bukukusa olw'ensonga nti teri muntu n'omu ayagala naddala bano abamuliko teri muntu n'omu ayagala alabibwe BanaUganda abeekalakaasa era mu bifo eby'enjawulo omukulu ono byagezaako okutuukamu ate mwattu beeyongera bweyongezi okuba ng'ate bamukweka mu mmotoka bamukweka nga bagezaako omutambuza embeera ya bunkenke naddala eri jeno Yoweri Tibabura Museveni olw'ensonga nti abantu banyiivu abantu bakoowu ate naddala abali mu diaspora nga beete kateka okola okwekalakaasa oluvo kwaya okugenda okubanga atemo tu buli munene akuwulirako olw'ensonga nti bakyalinze olukungaana lutandike olwo owulire ensasage wali mu ggwanga erya America era nga n'essaawa zino wenjogerera Tibabura bamukukusa mu bifo eby'enjawulo waliwo be yagenze okukyalirako era nga kigambibwa okuba nti nayo bamukukusizza okukakana nga bamutuusizza ku ekyo ekifo embeera tennasanyu kidwa Tibabura tannagisanyukira olw'ensonga nti yamanyira okubeera mu bitiibwa bye ne zi security ze naye sano bakukusa mukukuse Progen Media Afrika twetolole tujja kuba tukomawo era nga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga eria Uganda likinga commentinga era mwatu okolechi o subscribing wano ku Progen Media.